Essuubi erisembayo. Bannabibiina bakkiriziganya nga batudde nti ku mulembe gwa Dokita Kiiza Besigye tewaaliwo byabufuzi bya bukyayi, tewaaliwo byabufuzi bya mpalana nga mwewalanira ku fulo ya paalamenti ne mutuuka eka ne mwekubira essimu. Naye bano bataddewo olusalosalo lunene wakati wa opposition ne gavumenti. Bano basiiga ekifaananyi nti owa opposition talina kuyimirira yadde ne mu kifaananyi ekimu n'owa gavumenti, so nga si bwe gwali ku mirembe giri. Bano ne ku bafu batera okugobayo abantu, so nga ate ku mirembe giri ebyobufuzi twabikomyanga kadaala eno mu buntu ne tuba bantu. Muli batuufu, naye mu budde mwalina bwenkana ki? Naffe tuyina bwenkana ki? Mwali mu last hope yammwe, oba ffe tulowooza nti tuli mu last hope yaffe? Essuubi erisembayo kintu kikulu. Bw'oba osaze obuti bw'ekibiriiti nga bukyali bungi, empewo keefuuwa k'osuula, empewo keefuuwa k'osuula ng'okwata akalala. Naye bwe musigalamu kamu, toyinza kukasaza mu ngeri y'okujaabaata. Kaakati ffe tuli mu mulembe ogusigazza essuubi limu lyokka, nga bwe kitaba generation yaffe yonna ebeera esaanyeewo. Kyova olaba tukola buli ekisoboka kyonna n'okuyita ku mmwe bye mwakola, era n'ennono z'ebyobufuzi tuzimenye zonna kasita tulabye nti guyinza okuba omuziziko ogukututuusa gye twagala. Mwate nga ku mulembe gwammwe oba osanga mwalaba nga mukyalina obuti bw'ebibiriiti bungi nga naye bafuuyira kamulali Besigye mu maaso. Ah, Wasswa Biriggwa anaamuddira mu bigere, Mbasada Wasswa Biriggwa Nabbosa anaamuddira mu bigere. Naye ffe tuli ku mulembe nga tulina akabiriiti kaki kamu ate mu kibuyaga akunta, nga gwe ojja kwesanga nga walina obubiriiti bungi ate watali nnyo kibuyaga akunta. Obudde ekyali kibagoba kitugobera ku sipiidi y'emu kwe kyabagoberanga. Bwe kiba nga kyali kibagoba nga tekyajjanjabibwa, manya kyayandaala, kuba COVID bwe yali atandika yatandiikiriza mpola. Basatu bafudde egindi, babiri bafudde egindi, twagenda okukya nga bali mu mitwalo. Itale efiiriddwa bwe bati, gundi efiiriddwa bwe bati, nti ne sipiidi y'ekirwadde kwe kitambulira ye pace kw'olina okukigobera oba okuddukira oba okukyaŋŋanga. Ekirwadde ekyo kyabagoberanga ku sipiidi ki? Naffe kitugobera ku sipiidi ki? Kuba bw'otunuulira abaalipootingibwa nti bakwatiddwa ewammwe, battiddwa ewammwe, bakoze biki ewammwe, kaba omukulembeze wewawo waliwo ebyamukolwako, naye bw'obipima ebya sayidi eno olaba ng'olumbe lwayandaala dda olw'okuba nga terwajjanjaba oba lwalemererwa okujjanjaba mu kiseera kiti, kati luttira ku sipiidi y'amaanyi. Gw'oyagala abasawo tulukwatire ku sipiidi ki? Tulujjanjabire ku sipiidi ki? Kakati munnange, obudde, ebiruubirirwa n'essuubi erisembayo oba akabiriiti akasembayo, ebintu ebyo bikulu. Oba osanga mu budde buli waalingawo oluwombo mw'okyasobola okuliira n'owa NRM n'oteekeka. Mulembe guno ekitakyaliwo, kubanga kakati osanga n'abali munda nga batambula ne capati zaabwe mu nsawo. Bwe baba abooluganda batambula ne capati zaabwe mu nsawo, ng'omu atya okulya eya munne, ate olwo gwe basongamu dda olugalo nti nja kukurashinga. Kakati obudde buno tewakyaliwo wadde omwagaanya ogutusobozesa. okubeera mu tenti y'emu n'abo bannaffe. Omusege gwatandika gwa mukwano n'endiga, naye omusege wenjogerera ye mulabe w'endiga akyasinze nti oba osanga mu kiseera kiri kyali okke mu okutuula n'abo b'ebyobufuzi okubizannya bwe mutyo, naye ku mulembe guno okusinziira ku mbeera nga bw'eri kiri okke. Singa osanga ng'omusajja agobye mukazi we amusibidde ebweru, tambula ogende, tambula ogende, omukazi akaaba ebisolo bigenda kundya, ssebo ggulawo n'oyimiriza emmotoka yo pirimu towange mukyala baduuzi, mukyala baduuzi senga mberenge oba ye mukyala baduuzi kiki nti omwami angobye lwa nsonga nti nasudde emitwalo gy'etaano oba naddidde emitwalo gy'etaano egyabadde egy'okusuubula obwennyanja ne nzikolamu enviiri emitwalo etaano nga gisuza omwana w'abendi wabweru, emitwalo etaano nga gikubye omwana w'abendi emiggo. Aa, nedda, tekigera kusoboka. Ezo ssente ntono nnyo, ntono naye ku ggwe. Naye nnyingi kwoli kamukuba kubanga ye yabadde last hope ye. Ate naawe waliwo eziri kutula sinakindi omukyala ewaabwe omuweereze ng'ali mu ssanduuko okusinziira ku buzito bwo. Buli kintu kinene okusinziira ku buzito bwakyo, kuba gwe oyinza okugamba ffe twabeeranga wano nga bagundi baleetera Dr. Kiiza Besigye kano mulamba, naye ffe tetwaddangayo na bukambwe obwo obw'ekika ekya waggulu, ffe tetwakolanga bwe tuti n'obukambwe obwo obw'ekika ekya waggulu. Kubanga wayinamu ne Major General substitute we bakubira kano ng'olinawo Mugisha Muntu Major General substitute. Naye nze kino kyennina gweoyinza okukiraba ng'ekitono mbu tekiri compared ku Dr. Kiiza Besigye, naye ate ku side yange ke kasuwa kyekisembayo. Osanga omuntu nga benzi agiteekamu ebiwata, kyokka nga ate nze ku bajaji yange saagala yadde omuntu asembezaako olugalo olutannanaaba. Yeyange lyessuubi erikola ki erisembayo. Kakati mbadde mbasaba tulowooze nnyo ku kyessuubi erisembayo, era tulowoozenga nnyo ku budde ne ku kimbe sipiidi kwe kitugobera. Tulina omusajja kakati agenda ne bumamalaaya. Abavubuka mwegendereze, bamalaaya babayiyeemu omusimbi. Omanyi tewali kintu kisuula nga bantu abo abakazi, ekitonde ekirina ebbeere kino, ekitonde ekyo ekirina ebbeere mukyegenderezanga nnyo. Ezo miliyoni 100 Museveni ze yatadde mu bamalaaya b'embaale, mukwano, ezo iso yezitaddemu. Temunuuna amabeere agaliko kalifoomu. Mbabuulidde, abasajja abatalina bakyala muwase, abalina ba girlfriend mutere mubaperereze mubaleete ewaka bafuuke abakyala. Bannankyukakyuka mwenna, omusajja akulaze nti ne sector y'abamalaaya agiyingidde okuddayo ku mulamwa. Kakati tulina omusajja agenda ne mu bamalaaya n'abookyayo, ng'era okyanenya owa NUP okwanikula ensonga n'obukambwe buli emu ne wekiteetagisirizza, ng'ate ono ye akola n'ebiteetaagisa ebitajja mu kitiibwa kya ntebe mwatudde, naye ng'alaba ye kyekimuyisaawo, ng'alaba ye kyekikola ki kyekimuyisaawo. Kakati tujja kukola bingi nnyo ne bye mujja okwewuunya bye mutaakola, omuli n'okutwala obuyinza, kuba nabo temwabutwala, mwakikola temwakikola, ffe tugenda butwala. Tukkiriziganyiza, tukkiriziganyiza, naye tekitegeeza mbu tuli basiiwuufu ba mpisa, tekitegeeza mbu ki, aa, kiraga buyonta bwaffe oba obuyavuyavu bwaffe. Ssaabasajja Gye buvuddeko yagenda n'akola sitatimenti n'agamba obulombolombo n'ennono bikyusibwa okusinziira ku mulembe. Kati bagamba edda tewaali nga politics wa kugoba ku bafu, edda tewaali nga politics wa kuvuma, edda tewaali nga politics wa kweyambula, edda tewaali nga politics wa kwekalakaasa, tebyaliwo. Naye obulombolombo bwakyuka okusinziira ku mulembe. Era ojja kwesanga nga naawe ogamba nti nze neekalakaasanga, naye ate nga naawe wewagambira nti weekalakaasanga, era naawe abakkubanga bagamba bakiwanuka tebayokya ku nguudo, nedda nedda, bakiwanuka tebakuba ku mmotoka mayinja, nedda nedda, poliisi teyajjayo ku tiyagaasi ku mulembe gw'abakiwanuka, naye tebalwanyisanga gavumenti. So awo gwe wonkongoolera waliwo akukongoola akuli emabegawo, naye mwenna mwalemwa kutegeera nti olutalo lulwanibwa okusinziira ku generation, olutalo lulwanibwa okusinziira ku kiriwo oba entambula y'ebintu. Kubanga akasota akato okakwatira n'obusenso obukuma omuliro obutandika omuliro n'okatta, naye ng'esibye ennyama ettema nkima esibye ennyama ogitambaala ne kawaya ak'oluwagi lw'eggaali oba ogitambaala na muggo munene. Kakati ekizibu kihandolingibwa okusinziira ku bunene bwakyo, kubanga ne bamuzaata bajja kugamba nti tebazannyanga politics oyo ow'obukyayi baliwa asooke etubaanirize. Olowooza eyamuwa obutwa yava wala? Olowooza yali weewala nnyo? Naye yooyo eyagendanga eno n'eri ate akisangangamu buki buzibu. Ye yennyini Museveni mu COVID-19 yalabanga eddagala erisookerwako eriyinza okuyamba kuggalawo. Mu kizibu kino muyina obutwa buzunga buva eno ne buva eri ne budda eri, lwaki temusooka ne muzza abantu ku kalantiini? Bannabyabufuzi lwaki tetubazza mu kalantiini nti tosibuluma n'ogenda n'osisinkana oyo, oba n'ogenda n'oyogera n'oli, oba n'ogenda n'oziika mu bali, oba nabo okujja ewaffe tebatuleetera ebizibu. Oluusi tuba tubatadde na mu kalantiini, ntuggalawo booda nti abeeyo temujja, n'abeeno tetugenda va eno kujja wammwe, newesanga endwadde y'obutwa aye naye tusobola okugigema oba osanga. So mu mbeera ng'eyo tukkiriziganye nti bannaffe bakkiriziganya omulundi oba ogwasookera ddala simanyi nti aa bano bo tebalina byabufuzi bya kitiibwa. Ate n'ekirala waliwo bannaffe bamansters abagaba be bamansters ba seniors bampuuga baani baani baani, ate era bo tebakkakkanyizibwako basiimwogerere ne bassebaana abaali bamansita baabwe ate oba bamusiiniya baabwe. Temujja kwonoona kintu kye tuzimbye ebbanga okuva obuvubuka bwaffe. Ekintu kino tukitaddemu obudde bwaffe, temugenda kukyonoona. Naye ate naffe tukitaddemu obwaffe, gwe lwaki obuvubuka bwaffe obutekinga for granted, olowooze nti obubwo bwe bwali obuvubuka obuli worth? Nange nkitaddemu obuvubuka bwange. Tebalina magezi, amagezi ago amatono ge balina tebalina kye bataddemu. Tutaddemu amagezi gaffe kubanga muyina mangi, naye ate naffe amatono ge tulina bwe tuba tugawaddeyo galina okubeera valuable, kubanga naffe eno tuba tugalaba nga mangi. Amagezi gammwe amangi tegagenda kufutyanka magezi matono. Ow'amagezi amangi afune omusaala weesedde wa ssente, ab'amagezi amatono nga tetulina nayikondo tukigumire. Ali ebitaano w'amagezi amangi, ffe nga ab'amagezi amatono abaana baffe basomera mu muyembe, tukigumire. Ate naffe mu magezi gaffe gano amatono gabeera mangi okuzuula ggwe ow'amangi nti wabbye, gavaliwinge buli omu avaliwinge munne kyaba yaleeta muki mu struggle. Tewaliyo kyakulwanyisa kitono kireeteddwa mu struggle. Weegambira tomukadde yawaayo epeesa yabalibwa nti awaddeyo okusinga abagagga kubanga yawaayo lasiti ye. Serugga mu kutandika Eagles yawaayo leediyo, Lutaaya n'awaayo takisi. Lutaaya n'ayagala okukajjala nti nawaayo takisi, nti nedda, twagala buli omu aleetera siti ye. Nga munnange leediyo ya Serugga evaliwingibwa kyenkanyi ne takisi ya Lutaaya kubanga ye yali lasiti ye. So muleke okulowooza nti mmwe abawaddeyo ekinene okusinziira ku minzaani eyo gye mwerinnyisaako ne mwepima nti mmwe bazito. Si mmwe abawaddeyo ekinene, n'oyo abeera aleese ekitono nga era sitiye aba awaddeyo kinene, ojja nakwesanga n'okukusinga. Oyinza okuwaayo ensawo y'omuceere ku lumbe, mukyala Kirabira n'aleeta ekibbo kya muwogo oba ttampeko ey'ebijanjaalo. Mukwano, muba muwaddeyo kyenkanyi, sinakindi ye aba akusinze n'okuwaayo kubanga ye waatudde amazizza. Bw'otodde ku ttani otuggiddeko kiro 50, aba awaddeyo kinene. So muyinza okuba mwerabanga abanene nti mwe muwaddeyo ekinene okusinziira ku bwe mwerowooza, naye naffe tuyina kyetuwaddeyo ekinene ate eky'omuwendo ennyo ekisinga n'ekyo mwe kyemulowooza nti kyemwawaayo. Kababe ba comrade ono agamba nti ntaddemu ssente nnyingi, mwe mwogera bwogezi. Noono agamba nti njogeddemu, njogedde nnyo, ntaddeyo feesi, mwe mubadde mwagaana okuteekayo feesi zammwe. Buli omu aba awaddeyo ekisembayo kye, kaba asheyalinga obusheyalinzi nga ye ogugwe gwakutambuza bubaka gwe bwoyogedde nga ye tasobodde kwogera, aba awaddeyo kyenkanyi naawe. So saagala wabeewo generation egamba nti nakola nnyo okugyawo Museveni ate nga waali. Lekera abaliwo kuba bo bakyalina obudde, era okkirize nti Museveni tajja kulwanyisibwa mu ngeri y'emu gye wamulwanyisa, lwa nsonga situyinza kukozesa ngeri y'emu ng'ate twagalamu ekintu eky'enjawulo naye nga results zeetuwa ze zimu, tetuyinza kugikozesa. Eyo egezesebbwako n'ekona nga tugisuula, tetugamba nti ebeera yali nnafu oba n'evaamu ebizibu. Kwate lwaki sipiika wa palamenti owaleero wa FDC yali wa FDC? Lwaki depute we baali ba FDC? Ensalo oba osanga zaagaana okusimibwa. Friendly match ne match ey'ekigendererwa ey'okutwala ekikopo za njawulo, oba osanga mmwe mwali mu friendly match, that's why mwegwanga mu bifuba. Ne Ferguson n'engatto mu mutwe yazikubanga. Twagala kugujjayo kubanga gulina ekigendererwa. Temutusuubira okutambulanga mmwe bwe mwatambulanga, kubanga ffe tulina akabiriiti akasembayo mu ngalo zaffe. Kavuna katuzikirako essuubi ly'okusigala mu buwambe olubeerera liba lituuse. Abaliba ab'omukisa beba abalibeera ku lukuusi, gwe ate omufu asanga nnaku ki? Naye ffe abalisigala ku nsi tulijoonyesebwa. Naawe e Bulaaya nno gy'oli muwala, naawe olijoonyesebwa lwa nsonga. Gwe ate gy'ogisindika bwe baba nga bba abatudde abazibaka basooka kutemako 1/10 naye nga maama kiringa kya 90/10, gw'oganyulwa? Essuubi erisembayo, obudde ne sipiidi y'ekirwadde. Mutuveeko.